Awakawano enjuba wevira yonga buli omuya tandisedda okwetegekera olunaku. Gano ge maka ga Sheikh Musa Kintu n'omukyala Mariam Nabbali Kintu ettaka jjunge Mukono. Omwami n'omukyala bano bombi bazibe b'amaaso era bamaze emyaka 23 nga bafumbo. Balina ezzadde ly'abaana 6. Abaana baabwe bonna balaba okuggyako omu atandise okulwala amaaso. Alina obuzibu kubanga oba olina okunoonya ezimutwala mu ddwaliro omujjanjaba amaaso, olina okunoonya ezimutwala ku ssomero. Nga Ssemaka omulala yenna aluubirira okuyimirizaawo amaka ge, ne Sheikh Kintu bw'atyo ebyokulera engalo yabyesammula. Buli lunaku akeera kugenda mu katale Mukono gy'alina omudaala okunoonya ekyokulya. Okuva awaka okutuuka Mukono mu katale waliwo obuwanvu bwa mayiro nga 3. Tekikaluubiriza ku makya. Twakimanyiira, tutambula bano. Sheikh Kintu akulembirwamu mutabani we asomera e Mukono. Bwamutuusa mu katale ye n'agenda okusoma olweggulo n'amunona. Kintu atunda kano na kali okufuna ekisobola okweyimirizaawo. Olw'embeera ye, Sheikh Kintu agamba oluusi asanga obuzibu mu mulimu guno. Oyinza okufuna kasitoma omu nga omutima mubi. Nayetanga ng'ekipuni ng'ekyo nakikusiba nga tutegedde nti kino kyekikuni. Kyokka tutegeeza nti newankubadde asinkana okusoomoozebwa alina okukola okulabirira amaka ge. Mbeere ya leero obankamanga sisabiriza nga ekyokulya nkijja wano ku mulimu gwange okweyimirizaawo n'okuwera abaana bange. Buli kintu akitegeera olw'okuba kubala ssente gwe z'omwadde ate obanga tomubye bwe kaba kattaano omugamba tikattaano oyagalako ebintu bwakuwa balansi oba ebintu gw'oyagalako. Abantu abaliko obulemu okuvaayo ne babaako kye bakola okweyimirizaawo kyandibadde kyakulabirako eri abalala nti okulera engalo tekukyalina kifo mu mulembe guno. Okuddaka waka mukyala wa Kintu naye abatatudde. Nabbala asigala waka nga bba n'abaana bagenze okukola n'okusoma. Ye yasalawo asiike kabalagala okuyambako omwami okuyimirizaawo amaka. Ate be siikole najja waana n'ebyo genda ku kkubo nga nsabiriza nze sibisobola. Nabbale atunyumiriza emu ku bye bayiseemu ng'abazadde abazibe b'amaaso mu kukuza abaana baabwe. Era tukakaalukanye ng'omuntu alaba baabeera be batyo era ku bujjire oluusi leero bafunye ekyokulya nkya tebafunye be batyo nga nabo kale nga bw'ofunako n'omuntu akuyamba oli bajja n'agamba nkuwaddeyo ekyokulya kiikyo ng'obawa. Mu kuyiiya bati ababiri bano basobodde okulabirira ate naddala okusomesa abaana baabwe bonna. Tugattiriza ne tufuna ekyokulya nga bwe tufunamu neeza school fees ezigula kale ng'ebitabo bye bityo nabo bwe bawummula nga tukolaakola tufuna bwe tusuubulasuubula nabo ne batambuzatambuza. Abafumbo bano bakola butaweera okulaba ng'abaana baabwe bavaamu. Mu kiseera kino Kintu ye Sheikh w'omuzikiti gw'ettaka jjunge era ennyumba basulamu ya muzikiti. Kati baluubirira kuzimba maka gaabwe abaana mwe balibeera bo ne bwe baliba nga banyusa ejensi. Gertrude Tumusiime, Witkware, NTV. Nsizza.